oli ku BOCAT TV leero enkya naluli BOCAT TV nkwaniriza nnyo ate mpozi ku BOCAT TV walakwera mpozi ngate otulaba walakwera mpozi ngate otugoberera nze SULA SSENYONGA ate mpozi zero komawo n'amawulire amalala mbadde nakabawa story ya Ssegirinya Muhamed okubeera mpozi ngate awangudde omusango kidandala gwe yali yamuwawaabira oluvannyuma lw'omulamuzi okubeera mpozi ngate agugobye with no costs. Kakati ate no mwana tu amawulire ag'ennaku ate mpozi Muhamed Ssegirinya Mr. Update ne munne Allan Ssewanyana bwe badde baweera ennemba ku misango mpozi ate gyaba ebijambiye Masaka omulamuzi abasindise kwa limanda eruzira. Nyongera okujjukiza nti banafa bakabuzi restaurant bateekamu akasimbi wano basangibwa bwayisaawo ku Nabweru Road awo ku Kyennabweru mu paaka empya eya Cas Club obo basanga ayagala okubeera mpozi ngate okola delivery essimu zaabe kwe ziri ku bana eyo gyolaba wansi ekujjako essimu osobola okubeera mpozi ngate obatuukako bulungi nnyo oyagala mbuzi eri steamed oyagala njoche oyagala nsiike oyagala byenda oyagala mbuzi kikaaki ya supu byonna birina bulungi nnyo. Ate mpozi nembuuza ku imminence ogamba otya, nembuuza ku specioza ogamba otya, Nanyanzi Safina ogamba otya, Nakadu Amina ogamba otya, weewaawo mpozi ate n'abala mwenna Shirat Love Shira ate mpozi n'abala mwenna Omongole Derek Mr. Koni mwena mbabuzaako mbagamba nti mwebale kwera mpozi ngate mutulaba ku lunaku nga luno olwaleero. Omusango olunaku olwajjo Mr. Update ne Allan Ssewanyana bagenze ne beeripotinga ku poliisi y'e Masaka ku musango ogugambibwa nti baali kuruutinga abantu mu Ndeeba ne babawa assignment ya kubeera nga bagenda batta abantu mu bitundu by'e Masaka n'emirirwano era nga babasuubizza okubawa essente ennyumba n'ettaka. Kigambibwa abantu bano be baakwata be bawadde obujulizi buno era bwe batyo Allan Ssewanyana ne Ssegirinya Muhamed baguddwako emisango egy'okutta abantu 3 n'okugezaako okutta abantu mu bitundu by'e Masaka. Bwe batyo olunaku olwajjo poliisi yabagambye nti mukomeewo mwe reporting olunaku olwaleero era zigenze owera ssaawa 6 nga mwana tu Mr. Update Allan Ssewanyana ne balooya baabwe ko ne bannakibiina kya NUP nga bataka ku poliisi y'e Masaka. Era bwe batyo batuuse ku poliisi y'e Masaka okwandibadde ng'okweripotinga kumbe fayiro yaabwe yaweerezeddwa dda ewa State Antony. State Antony n'asayininga ku fayiro yaabwe era bwe batyo ne bakwatibwa ne batwalibwa mu kooti ento. Jjukira kooti ento ku misango ng'egikwatagana n'okutta abantu oba tosobola kweyimirirwa. Bo bakusomera busomezi musango ne bagamba nti kakati katutwale kwa limanda ogira obeerayo ennaku mpaka. Era bwe batyo basindikiddwayo bagenda kudda ng'ennaku z'omwezi 15 basindikiddwa e Kitalya kwa limanda bagenda kudda ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa Septemba beewozeeko ku misango egyo. But what is so difficult? What is? It's only one vehicle parking inside there. This is a government vehicle, by the way. It's okay, and we are keeping it. We are going to keep it. Okay. Kinajjukirwa nti emisango gino gizze gibaawo naye nga be baleetanga abajulizi oba abalumiriza abamu bamanyi okubeera mpozi ng'ate bameesingako. Waliwo omusango gw'enzijukira
gwali gwa Dr. Kizza Besigye bali bamuvunaana kotiye kasanga te omusango gwali gutya ne baleetawo ka video ke baleeta ne bagenda okusimba alinga omujulizi mu kooti yalina musirikale imagine mu polisi natandika okutamwatamwa ne bamukubuuza ebibuuzo ne bakola batya era okakana ng'omusango gubuliddeawo bwe guto tegwaggwa na kuggwa ne bagugoba. So kino si kipya. Lord Mayor ng'omu ku balooya w'abantu bano yabadde agamba awadde Anthony Jenner amagezi nti baleme kuyingiza mu byabufuzi. Guno omusango gwa byabufuzi w'osayiningira ku fayiro eyo manyi oyingidde ebyobufuzi. Naye nga bw'omanyi nti oluusi wabaawo force ekako omuntu okukola ekintu wandiika nga bingi nti omusango guno gwateereddwawo nga n'Anthony Jenner naye ayina abamusindiikiriza nti munnange fayiro gisindike mu kooti nga tatunudde na ku biki binaavaamu. Nze guno omusango gujja kunnyumira nnyo nga bakunya abantu kuba guno nkimanye gugenda kuwooma nga gulimu Elias Lukwago Medadi Segona Shamimu Malende mujjukira Segona bwe yakunya omukulu Moses Kibalama n'asaba n'amazzi nadde ebweru nga awulire nga tozimwokya n'ajjamu ebigoye n'asaba ne kabiya n'anywako. Kakali mugenda laba abajulizi bano be baleese abalumika bano be babawa emirimu ojja balaba. Ojja balaba. Newankubadde nga guno ate empozi basuzeeyo twagala okuyozaayoza omukulu Mr. Update okubeera nti ate Kugwa Kidandala aguwangudde nga talinnye na mu kooti ogugwo n'abeera nga aguwangudde kitegeeza omusajja wa mukisa. Oba oli awo ne guno nagwo ajja kubeera mpozi nga ate aguwangula ke bagutandiseeko bwe batyo newankubadde nga basookedde. Naye kyo mukiyige bannange kyo kasita bakutwala mu kooti ento ng'omusango gwo guwulirwa kooti nkulu oba olina kugenda ku alimanda kati balina okubazza mu kooti basabe omusango gwabwe guwulire mu kooti enkulu bwe batyo basobola okufuna court bail basobola okubeera nga bawoza nga bava waka. Oba nfuna bulungi nnyo ninga gwe kyobamanya bambi olunaku olwaleero balusuze Kitalya paka ngenda kuza omwezi 15 basobola okudda ate empozi mu kooti oba oli awo omusango okuwulira ku musango gwabwe kubeere nga kugenda mu maaso. Emisango gino bwe giti nkugambe zize gibeerawo misango bwe giti y'okubeera mujjukira wala omusango sijjukira gwali gwa 2011 oba gwali 21 sijjukira bulungi nnyo naye nga gwali Dr. Kizza Besigye bagambira omukyala yamugamba amusimanya yamukwata bulabula bagenda okebera omukyala nga atayina communications ayina obumu obuwulira mu matu nga bwe bamubuuza ekibuuzo wali eri waliwo amuddiramu amugamba nti ddamu bwoti ekitambala ne bakimusumuluzaako. Misango gingi ezizze giteekebwa ku bavuganya gavumenti. Guno si gwe gusoose mingi nnyo mujjukiro gwa Honorable Kyagulanyi mwekubye Arua bagamba nti bamusanga ayina emmundu bagenda okutuuka mu kooti nga ate emmundu tebasobola kuleeta bujulizi bwayo bwakakasa nti emmundu zino zaali za Kyagulanyi. Bingi poliisi byezzeekola neneemala neesemba nesimanyi lwaki emisango gino egimu tebagimaliriza with the costs. Basajja baleka ssente kaabwe Lukwago ono yasinza okufuna mu bintu bino emisango egijye giggwa with the costs yakasembayo okufuna obukadde bwa 5. Basajja basaana baleka ssente kaabwe kubanga mwanatu baba kuyozaayoza okukubako enfuufu okuva sebo mu kkomera kati ng'eyo Kitalya ku musango bwe gutyo. Omusajja Update yeeraliikiridde dda agamba European community egenda kubeera ng'emujjamu obwesige diaspora. Bana bali mu diaspora omusajja wammwe muwuliriza musango temusobola kujajinga nga temunawuliriza musango obwesige mugira mu bumuteekamu still kubanga abadde asakira bantu be. Era bwe binaabanga bituufu obujulizi bujja kuvaayo. Nenze kyemmanyi ku bujulizi bwa poliisi na biki ebyo era bumanyi okubeerawo ne buhanginga okukakana nga bibuliddeawo ogenda olaba abantu babatadde tebanya na musango gye baguzikidde nebigirawo ebityo bwe bityo naye nga bamanyi nti bannayuganda tebakifaako nnyo. Otegedde saagala kubeera mpozi nga ate esukka wano eno nsubira amawulire mugafunye bulungi nnyo kibi nnyo. Twagala okubeera mpozi nga ate tugumya famire z'aba Honorable bano Allan Ssewanyana ne Mr. Update abakyala baabwe ne batabani baabwe
nti munanga benganda zamwe bano bobango ino waluganda longa ali mu byobufuzi anytime lwafuma bwati enyumba bwaba komyewo webaze katonda bwaba takomyewo manya either bamusse oba asuze mu komera oba asuze mu meeting kati ebyo mulina okubeera nga mubimanyira mpola mpola mitima gino mebba kyekeera nnyo bannange mbeere bulungi mweraba oli ku BOCAT TV leero enkya na luli BOCAT TV